mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith emba saba mugende maso no kyegattako kijja kuba kirungi nyo ene kirala like nga video YouTube ojegattako just onyiga carred ya kokolaba ojja kuba ojegattako bulungi nyo kati onako lwa leero ku nsonga ya feyo kumanya eddagala engeri gye lifaananamu we baliyita mbaleetedde akatuntunu ke bayita akatuntunu akatono okitegeera kwetedde kye bayita akatuntunu akatono okitegedde oba entuntunu entono okitegeera omanye entuntunu ezo za mirundi ebiri n'enyijanja be bayanjawulo ngo badde okozesa eddagala okitegeera kati olwaleero nkuleetedde ke bayita akatuntunu akatono nga bw'okalaba bw'okati bwe kafaanana kaba katini nnyo obukoola nga w'obulaba we butyo bufaanana kana akatuntunu ke bayita akatuntunu akatono kaawukanamukko kubiri biri bibeera biba bigazi biba bigazi mukko ate nga binene mukko naye buno obukoola bubeera butono ate nga buwanvu okitegeera yenjawulo eri kalaba ndowooza akakoola ako kawanvu okitegeera kawanvu bulungi nnyo ate ye eri entuntunu ennene akakoola oba ekikoola kiba kinene ojja kugenda kuba okiraba mu maaso awo nenda kikulaga ekikoola n'enfaanana yanjawulo entuntunu eri ennene ekikoola kyefaanana kyokka ne kana katuntunu akatono ekikoola kyefaanana kyokka okitegeera ne we kiba kimuli kyennyini ekivaamu entuntunu eyo oba katuntunu ako kyanjawulo mu nfaanana okitegeera kati ako ke bayita akatuntunu akatono akatuntunu akatono ako obeera osobola okukalaba bulungi nnyo naddala nga kamaze okussaako entuntunu singa obeera omanyizira entuntunu zennyini zo ziba nnene ddala naye buno buba butuntunu nga butono nnyo okitegeera obukoola nga woopula buba butono ng'ate buwanvu kati entuntunu ennene bwetyo bwefaanana ogiraba ndowooza ekikola kiba kigazi nga kyetadde kikolamu engeri y'omutima ekikola ky'entuntunu ennene kikolamu engeri y'omutima nga bw'okiraba ekyo kyekyo ekyentuntunu ennene kikolamu engeri y'omutima nekigaziwa n'entuntunu eba nnene yeyo ekikola ekyo kya ntuntunu ennene okitegeera jjukira wano nkulaga ke bayita akatuntunu akatono nyagadde ekikola okiraba nti kiba kyanjawulo ndowooza okiraba kino kiri kikolamu engeri y'omutima kino kyo tekikolamu mutima gwonna okitegeera kati kankubuulire entuntunu eno buno bujjanjaba ki ke bayita akatuntunu akatono kajjanjaba ki nsuubira baba mukimanyi naye mulimu abatakimanyi ki kajjanjaba okusookera ddala akatuntunu ako ddagala nnyo kyenjagala obbabuulira kusookera ddala keetegereze bulungi okalabe nga bwe kafaanana akokoolaba olaba obukoola bwetegereze bulungi nnyo obukoola n'obutuntunu buba butono nnyo nkugambye ako ke bayita akatuntunu akatono akatuntunu akatono bwe katyo bwe kafaanana nga bw'okalaba kafaanana bwe katyo okitegeera nkugambye tuli ku channel ya Faith wa Chaiti gyegatteko kakati akatuntunu kano koolaba obukoola bwako ddagala nnyo kajjanjaba ki singa oba n'omwana wo omwana omuto ng'omwana muwere omwana we abeera muwere osobola okumulaba ng'omwana oyo atandise kyebayita okutigiinya akantu ke akasaba busajja bwe nga butigiinya bunyiganyiga kiba kitegeeza nti bumusiiwa abooba bumusiiwa ebiseera ebisinga omwana oyo wotamufaako abajja kufuna kyebayita akasagazi akasagazi kakwata abawala oba abakyala wamu n'abavubuka oba n'abaami okitegeera bonna bakwatibwa oba fenna tukwatibwa kyebayita akasagazi naye akasagazi ako kava eno wansi mu buto okafuna eno mu buto n'okula nako naye akasagazi kaba kabi nnyo nsubira nakababuulirako ko akasagazi ako kaba kabi kyolina okumanya kasagazi kaba katya kankuddemu kubuiremu katono akasagazi ako ye muntu abeera ayagala nnyo ebyo ebyekikulwe aba abyagala nnyo kaabe muwala kaabe musajja baba tebamattira kwegamba babeera tomattira oyagala ono oyagala oli nga tomattira
yaba yalwala kibayita akasagazi n'abasajja mwe bali abakola ekintu ekyo nga mbutuufu omulabira ddala nga yalwala kasagazi okitegeera kati akasagazi ako kajjanjaba olina kajjanjabira eno mu buto omwana olina omuweta weetegereza ennyo omwana w'omulenzi n'omuwala bonna babulwala nga bwe nkugambye ate kasinga nnyo ku kutawaanya nnyo kale abakyala bo balabika nnyo omukyala waakafuna oba omwana omuwala waakafuna kiba kibi nnyo abatamatira okitegeera kwegamba mmwe mulabika nnyo naye nga kakwata abasajja ne kakwatana n'abakyala kati akantu ako kajjanjaba kibayita akasagazi olaba ng'omwana atogatoga obuntu bwe ng'abunyegaanyiga buli kaseera nga mwana muto nnyo muwere ekwata obukoola bwaka kebayita akatuntunu akatono kwata obukoola bwako obuyenge bulungi nnyo otonyeze ttonda matonde tonyeze ettonde ly'otuzzi otuvuddemu obwo obukoola bwakatuntunu akatono obutonyeze mu katuli kakantu k'omwana oyo omulenzi akakabikkule bulungi nnyo otonyezemu ettonde mukatuli kennyini nnyini ak'omwana omulenzi tonyezaamu ettonde erivudde mu bukoola obwo tonyeza ettonde erivudde mu bukoola bwako kwe bayita obutuntunu oba akatuntunu akatono kwata amatonde ago g'oyenze mu bikoola gatonyeze mu kantu k'omwana omulenzi mu katuli mwennyini mwolina okutonyeza ettonde okitegeera ati onaaba okikola wiiki neggwako ng'okikola omwana oyo agenda kuwona obulwadde obwo bwe bayita obwakasagazi agenda kutereera bulungi nnyo omwana omulenzi kakola bulungi nnyo akantu ako n'ekirala kajjanjaba bakateeka ne mu kyogero obwo akakatuntunu akatono kateekebwa mu kyogero okitegeera kyenjagadde nkulagiko ekitontono nti ddagala nnyo kateekebwa mu kyogero ky'emikisa ako akakoola obukoola bateekamu bukoola ne babuyenga bulungi nnyo ne babugattamu n'eddagala eddala ery'enjawulo eryo ery'emikisa nga bwe nabagamba eddagala ery'emikisa kyebaitugambe ekyogero kalinako kateekebwa nnyo mu kyogero ako kebayita akatuntunu akatono okitegeera nkugambe kajjanjaba kyebayita akasagazi naddala mu baana abalenzi kajjanjaba nnyo akasagazi ekirala kateekebwa mu kyogero kateekebwa mu kyogero nda ekyogero ekyo ekibeera eky'emikisa kateekebwamu nnyo ako kebayita akatuntunu akatono keetegereze bulungi woba okalabe kijja kuba kikuyamba okakozese bulungi nnyo ku ekyo ky'oyagala okukakozesa ekirala akatuntunu ako kolaba bumera nnyo ku muddo ogumera emabbali w'ekkubo ery'ettaka kamera nnyo mu lusuku kamera n'abamu babusimba busimbi kuba ddagala ekugambye nti ddagala nnyo kati abantu abakulukulu bo babitegeera bakasimba mu lusuku abalala babunoonya nnyo mu ttale bubeeramu naddala okuliraana omuddo ogwo gubeera omugimu oguliraana ekkubo okitegeera ekkubo ery'ettaka kati butera nnyo okubeeramu omusinga obeera weetegereza bulungi lwakuba oba tokamanyi okategeera ojja kukalabiraku ku butuntunu nga kamaze okussaako obutuntunu kijja kuba kikwanguyira okukawula mu muddo kijja kuba kikwanguyira nnyo okukawula mu muddo nga kataddeko obutuntunu bwo buba butono olina okwetegereza obulungi keko ke bayita akatuntunu akatono nsubira okalabye bulungi nnyo ku nsonga yaffe era ey'okumanya eddagala bwe lifaanana baliyita batya lisangibwawa ndinoonya ntya nkugambye akatuntunu akatono kamera nnyo ku muddo ogumera ogubeera omugimu ku kkubo okuliraana ekkubo n'ewalala bakasimba nnyo mu lusuku obulala bwemeza nnyo mu lusuku okitegeera ne mu ttale ennimiro gye bayita ennimiro ng'omuddo gwemeza gwokka mu nnimiro eyo nga baagikabala ne guddamu ne gumera nga baluddewo okulima kasobola okubeeramu nnyo olina kukanoonya mpolampola ojja kuba okafuna kirungi nnyo bakayita akatuntunu akatono bwe bakayita akatuntunu akatono bulina enjawulo entuntunu ennene nakatuntunu akatono katulabye katuntunu akatono ketulabye mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti YouTube channel yaffe kyebasaba mugende maaso n'ogyegattako bingi mujja kubiga mujja kubitegeera kirungi nnyo wegatte ku channel yaffe eyitibwa kyayiti YouTube channel yaffe likinga video webale nnyo mubeere bulungi mweraba.